mbade wa kuru kumulongoti ya bana wapi wa busawo kati huyo ne polise mazene erinya ne mujja yo mpola mpola huyo bamusiza wansi muketi abade mupi abade mupi wapi wa busawo bane batuse ewa komando wade wase mujja yo abantu abade wansi kati abantu baze bamugoba nala ne okwetaasa yeyongerako wakati walabye abantu bali nyakalongoti yeyongerayo paka eri waggulu gye mumusanzi abazze abantu bamugobe okubiri adduse n'akasawo onoomu yasigaddewo amanyi akitaka Ibrahim oyo mubi baba naye abadde maraaja yambuseeyo embeera ebadde yakazigizi twagala mutemako ebigere agende kubanga tetwagala kubana twagala beegugule tuli bakambwe nyonyono okusinga ku kopi tulina omwami gwe twakutte aziwa James alina emyaka 21 ng'essaawa zinakumibwa ku poliisi y'olukangala ono abatuuze bamulanga kuba nti abadde eyingidde mu bubbi bw'amasimu n'essente era nga banne babadde nabo essaawa zimubalira ku nsiko naye ye oluvannyuma lw'abatuuze okumuddukako n'ekigendera kiroza ekyokubanga bamukuba emizibu asazeewo okwetaasa ng'ali mu mulongooti gw'essimu poliisi esobodde okujja n'emutaasa okuva eri abatuuze abadde abakambwe naye ng'essaawa zino ali mu kaduukulu kaffe omusangire okuba nti neenyigidde mumpi Baringa batwara president.